Ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwokutaano 1987 omukyala Justin Nakajumba n'omwami Peter Semaganda baafuna ekirabo eky'omwana omulenzi gwe baatuma Muhammad Segirinya ku kyalo Butale Kaddugala mu disitulikiti ey'e Masaka. Embeera y'abazadde be teyali nnungi anti n'okusoma yatundanga bikajjo okusobola okweweerera. Nti bikajjo bye natundanga ku ssomero oluusi abaana bwe balyanga ebikuta ne babisuula mu compound nga abasomesa bakuba parade nga baga nti Segirinya natunda ebikajjo asooka alonderonda essomero kati nembe eno nga ndi mukulondalonda ssomero ng'ate bannange bali eri basoma. Primary yagisomera Kaddugala Primary School erisangibwa e Masaka ne siniya era teyakyusa nga yasomera ku eyo eyali ku ssomero lyabwe eya Kaddugala Secondary School. Bwenyingira secondary enkola nesigala nga yemu maama n'ayogera ne baasa namugaa nti omwana ono primary wali adatunda ebikajjo ne wano nsaamu mukkirize abenga asobola okubeera nga atunda ebikajjo. Ng'atuuse mu siniya ey'okusatu omusiri gw'ebikajjo gwe yali ategese okutunda asobole okufuna school fees enkuba yatonnya gonna mukoka n'agukulukusa era okusoma kwe awo we kwakoma. Wano nno kitaawe kwe kumutwala aliga obwamakanika kyokka nga ye takyagala. Nambalira awo omuntu byafuna nga ayiza okukanika biki naye nga nze omutima gwange gwagala nnyo okusoma mmaleko senior 6. Wakati mu kusoberwa e Kaddugala waliwo omusuubuzi w'amatooke okuva e Kampala kwe kumusaba kitaawe amutwale e Kampala yamwongereyo n'emisomo gye. Muzeeyi bwakkiriza n'agamba naye ate sikumanyi nnyo agamba kato n'agamba nti kirungi nnyina essimu tujja kuba tuwuliziganya kangenda omwana ono engeri gy'ayagala okusoma nze nja kujjanga ne olw'omukaaga n'olw'essaani nga tuzza okuŋŋaanya amatooke naye kaŋŋende naye mufunire basale abenga asobola okubeera ng'asoma. Ono mu kumuleeta yamutuukiza Kaleerwe era ekiro kyonna bakimalako batunda matooke agaali gavudde e Kaddugala. Obudde olwasaasaana kwegenda maka ga Kato agali e Bwayiise. Ekiro ensaawa ndowooza nga 6 ekire ky'enkuba kitonnya Kampala yannyaniriza namataba muganda wange. Kati kiromba neebase mpulira omufaliso ogutobye kwendi nga ngenda kuswala Segirinya. Segirinya nga ngenda kuswala nkikoze ntya. Olunaku olwaddako Segirinya yatwalibwa mu ssomero lya Pimpase SS Ekyebando mu siniya ey'okusatu wamma bw'atyo n'addamu emisomo gye okutuuka mu siniya ey'omukaaga. Olw'obutagala kumenya bamusuuza Segirinya yafuna akalimu ku kyalo ak'okukima amazzi kagamba nti kamuyamba nnyo mu mbeera ye ey'essomero. Nasooka n'abantu ndoza balinga mu 7 nga aŋŋamba ojja baleeteranga amazzi olw'eggulo ebidomola ojja bisangangawo wano ng'ovudde ku ssomero ogenda obasenere. Olw'ebigambo bye bingi yafuuka muganzi nnyo ku ssomero olw'emboozi ze yanyumizanga banne. Nga banyumiza emboozi y'ekyalo ne bagyagala nnyo bo olujjukira bakibuga bakulira wano kati gabaga nti okakasa nti ennyama mu kyalo bantu bagirya lunaku lukulu nti soda abantu bamunywa mu lunaku nkulu nti kati ng'eba byagala nnyo. Omulimu gwe ogw'okukima amazzi nga bw'asoma gwagenda gugaziwa era akasente ke yagezaako okutereka bwe yagula essimu olwo nno kwe kutandika okukuba amasimu ku rediyo ez'enjawulo nga yeeyita Segirinya eddoboozi ly'Ekyebando. Segirinya agamba nti ebyobufuzi bye yabitandika mu siniya ey'okutaano bwe yakulira akajagalalo ku ssomero ng'agaaniddwa okwesimbawo okuba head prefect olw'okuba nti baabuwe yali asoma ava waka. Baga tugenda kuddamu kusoma pozi nga muziza ku lisiti nange olwo Segirinya mpazaawo mbaddawo mu ssomero mbagende nedda tujja kukkiriza naffe ng'abadde tulina okufuna priority naffe ekulembera kino karaka kwakuliza omwakateekamu specifically nga mutajetinga nze munange kiki ekyaddako nga administration bw'etuula bw'evaayo ng'egamba nti mumanyi ti Segirinya wammwe tumuzzezaako. Olw'okuba obujagujagu bwe tebuggwa akalulu kano yakawangula era ebbango n'aliwanika ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Segirinya agamba ekyasinga okumufuula ow'ettutumu ku ssomero lino kwe kukyaza yali MP wa Kampala ebiseera ebyo Salongo Elias Lukwago bwe yali ng'agenda okulayira ku bwa head prefect abasomesa bonna ne bamugirako enkoofiira omwana okuleeta omuntu ow'ettendo ku ssomero lyabwe. Bayize nga lyavuga mmotoka baali bagiyita BMW yali avuga ng'eriko kabbendera baba lyawo ng'emmotoka eriko kabbendera etuuse ku ssomero nenkulabira abasomesa babuguuta badidde ntebe awo bagisudde bayisulira mugenyi banga nti wali tunnyonnyodde no negamba nenda bagambye ne mugamba nnimba. Nga maze siniya ey'omukaaga okwongera okugaziya eddoboozi lye eri abantu yagendanga ku bimeezi eby'enjawulo era olwaweebwanga omukisa okwogerako eri abantu ng'ensonga za kawempe kwatandikira. Amasimu ge yakubanga ku rediyo gamwagaza nnyo okusoma amawulire era ku Data Mine Technical Institute gye yasibira. Nkola ka diploma mu mawulire nga ka diploma nkayita bulungi nnyo olw'okuba ebya rediyo bwe bambuuzanga byonna nga mbimanyi biki ku biki. Ebbanga lino lyonna Segirinya yali akyabeera wa Kato eyamuleeta ku kibuga
era olwafuna ekirowoozo ky'okwesimbawo ku kifo ky'omubaka wa Kawempe North kwe kusalawo okupangisa akazigo mwe yavanga okunoonya akalulu. Nga ssebo nange Sseggirinya nva mu kayumba kange mpolampola. Agamba nti ekifo kino yali takyetegekedde bulungi wabula bamunyombanga nti tasobola bwe bamuleetera okwesimbawo. Ekintu ekyo bano abanzalawa bandeetera n'okuvuganya kifo kye nali sirina kuvuganyaako. Okulonda gye kwaggweera ng'afunye obululu 50,000 bw'agamba nti bwamuwa amaanyi era mu 2016 kwe kujja ku ky'obwa Lord Councillor n'akabonero ke ak'emmeeza. Wa Lord Councillor nabwe RFD sinetampa kaadi. Nembujjako independent nagenda tuka erugogo gye tunominatingira ng'obulero bwonna buwedde butwali abantu 20 nga wasigaddewo Simbo mmeeza nenga mujimpe. Wano mu kwagala okwesimbawo ku bwa Lord Councillor Sseggirinya yatandika obutava ku mikutu gy'amawulire olw'ebintu bye yakolanga gamba nga bwe yeetikka emmeeza okukakasa abalonzi nti ye yali akabonero ke. Bategedde olwonyina abantu nga bagamba nti omulonzi bw'anaatuuka wali ajatikinga kisomozo nga lowooza atikinzaani Sseggirinya. Kumata batikiza opponent wange nage kye nakola ne bagamba nti temugunywa muguteeka ne mbaka emmeeza y'omuddiiro eka nenjikuba ku mutwe nenkwata kamukalakasa banaye Simbo yange yeeno Simbo ekyo teri yakyerabira yali breakthrough yange ne mmanya nti obwa Lord Councillor ngenda bukozesa nkolera abantu ekifo kye nabasabako mu 2011 ne batakimpa bwe nabakolera 2021 bajja kimpa. Mu ntebe eno akoleddemu ebyamaanyi njolo gamba ng'okuwakanya digital migration ne yeetikka ne TV. Ekyalo ekimujjukirwako kwe kwekalakasiza ku mulyango gw'eddwaliro ekkulu e Mulago olw'obutabaayo ddagala mpozi n'ekyuma kya kansa okufa ekyakosa ennyo eggwanga. Okulwanirira abaana ababonaabona ebweru w'eggwanga Sseggirinya kabadde kazannyo ke era wano yeekalakasiza emirundi egiwera naddala mu bifo nga palamenti. Ekituleese wano tuze kusula wano mu paliamenti nga tulaga solidarity eri baganda baffe abaasibwa mu United Arab Emirates. Ku kifo kino kye yawangudde n'obululu enkukumbo ayogedde ekyamuyambye okuwangula. Nakozesa strategy ezabadde nnyingi nnyo. Ekisooka nze mbadde enkola eya door to door eyogenda abantu ne bagamba n'ensaba kalulu. Ekyokubiri nnyimiridde nnyo n'abantu mu mbeera ey'okunyigirizibwa. Kati nno ng'alinze kulayira Sseggirinya yeeyamye okukolera bannakawempe ng'atandika ne ssente ezinamuweebwa okugula emmotoka. Kwata ssente ez'obukadde 10 batuweebwa emmotoka njawuzemu obukadde aga mbuwe bamaama abatunda kasooli abatunda gonja abatunda ennyaanya abatunda lumonde ngenda bateekamu miliyoni 2. Ebigambo bya Sseggirinya tebiggwa malojja wabula agamba nti wakati mu kunyomebwa okw'amaanyi olw'ekikula kye kimwongedde amaanyi bw'atyo n'asaba buli muntu okwekkiririzaamu okusobola okuwangula amayengo g'ensi eno. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.